Tufumuliwa tuli eno omubaka asazeewo ali ekyemisana olunaku lwaleero n'abantu be abamukawempe abantu bano abasinga obungi tandiyeko nabo ekyemisana tekigenda mu maaso essaawa eno tetwabayise munatusonyiwa tuli eno ekimere kifuuse ekimere bannange tuli eno mu kampeno n'omwagalwa w'abangi Elias Nalukoola Lulimbazi osazeewo olunaku lwaleero alumaleko n'abantu be abamukuumira akalulu embeera bweti bweri ekimere ekifuuse ekimere yatugamba sevinga gyali myaka ngeegi era n'atugamba muguleyo ebyana by'embizzi mu bbanga bwe litebe ekuze olaba wano obeera otunda omucomo ng'ate bw'osimba endokwa ku kibanja jjajja bwe kibawo ekiri bwe kiba tekiriiwo gwe kennyini nga weetetenkanya okulaba bwe weegulira akabanja yekkubo obwakalumba obuva kuno kati kankubuulire ayagala okufuuka saalo ng'ateekwa okweyisa nga saalo yeeyisa abalala bazifuna batya si buli akola mbu agaggawala naye ayagala okugaggawala yetulimu mwana wamulabamu ayinza obba nga talikkiriya gyebale munange essebo nakubuuza nti obulamu bulungi oli mu fomatiki gwabadde alina kimubuuza ti obulamu bulungi obulamu kirala ne fomatiki kirala n'endabika naye era ssebo wayinza okubaawo ebikunyiganyiga wadde fomatiki ate nga kasensero yakutumidde naye beemulugunya bagamba nti tebakyabakkiriza kuvuba byannyanja kibooka enyooka ekyasi kinyooka ate mu ngeri ey'enjawulo ennyo ennyo bannakawempe constituency ematumiddeko naye waanaseruka nina akantu kenjagadde okwogeramu n'abatulabeeyo abatulabeeyo manyize ndi muwadi nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallama yatusomesa n'agamba nti buli omu mulunzi naye gwatulaba eyo nga tonnaba kuvunaana abo boolaba nti balina obuvunaanyizibwa okubaako bye bakolera gwe obuvunaanyizibwa obuba wabukoze nga tonnanenya meeya lwaki ekibuga si kiyonjo gwe sowaani mwe waliiridde wagyozezzaako oba wagitadde wansi w'ekitanda emazeeyo nga tonnanenya nalukoola ono bukya tumulonda tampangayo yadde omutwalo gwe mutabani we wamutwala ku ssomero n'omusasulira school fees maama wamutwalira ku kasukaali nga bw'ovunaana nze naawe weevunaanimuuko ffenna tuli balunzi ate bwe tunaatuuka ewa Katonda ajja kutubuuza ku bulunzi bwaffe bwe twakola eri abaana baffe eri bakadde baffe eri obutonde bw'ensi eri abakulembeze baffe eri abo be tukulembera. Twaniriza Uganda.